Amawulire ag'ennaku agaliwo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awambiddwa obutambi obwongera okukakasa mbu yina maaso awo Principal naye talubuzeemu. Omugagga Ham Kiggundu ate finali Nakivubo Stadium emaze n'eggulwawo mu butongole full figure naye talubuzeemu. Mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange ka nsuubire muli bulungi bamikwano ng'enkola yaffe. Mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era ninsaba ggwe wenna atannaba kusaba subscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyinge ne mu notification bell olemesiwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Nennyongera okusabira mwe mwenna abalwadde abakosefukosefu tinsaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Sigenda kulwisa era nga nkutandise n'omugagga Ham Kiggundu munnange amaze akabanga akawerako ng'ate addaabiriza oba ng'akola ekisaawe ky'e Nakivubo State naye olunaku lw'ejjo ate munnange kyawedde era ne bakiggulawo mbutongole era nga abadde omugenyi omukulu ye mukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni munnange ate embeera bw'etyo wamma bwe yalabise. Naye munnange agambye Ham Kiggundu ye teyakozesaako ssente ya gavumenti wadde wabula ye yakikolanga ye omuntu asanyusa ate abantu be munnange abawangaalira mu nsi ey'e Uganda mbu era ye ssente ye kuba munnange waliwo ne weyotewa akaseera n'abanga ng'ebiganyiganyeemu n'avaayo ate n'akabiira gavumenti mwera munnange nayo gye yagenda teyafunayo buyambi. Kale byonna by'olaba awo temulimu ssente ya gavumenti yonna wabula ssente ye nga ye omuntu Ham Kiggundu. Bwe tweyongerayo ewa Honorable Ssegirinya Muhammad Principal munnange olunaku olw'ejjo nga tumanyi bulungi nnyo obwali omwagala w'abantu ate bw'atyo munnange yagenze n'amusuulirayo ku mwoyo n'ateekayo munnange ate olubu lw'ekigere naye amuyina maaso wano ng'agamba nti kati okusinziira lundi nga bwe yali embeera ate kati wamma egenze ekyuseemu kuba kati asobola n'okwetambuza awo mu ddwaliro asobola okutambula n'amalayo eddwaliro ate munnange luli kyali nga tekisoboka kuba luli amawulire agaavangayo etaasulewo taasiibewo embeera mbi nnyo bikine maama omusajja obulwadde bumulumye nga w'omulaba. Kale katulaye Principal tweyongereyo. Honorable Ssegirinya omusanze ali atya? Ali bulungi nnyo okusinga bwe yali mwongere omusabira ali strong yetambuza kati yeka atambula ku compound eddwaliro appetite yeyongedde ataddeko ne ku mubiri okusinziira bwe yali ddi so asanyusa nnyo okusinziira bwe yali. Ofunyeko omukisa okwogerako n'abasawo ne bakubuulira ki kye ba diagonizinga bonga bonga sobola kuddaano kunnyonnyola kikimutawaanya naye fena tumanyi nti ono Ssegirinya tali bulungi tabadde bulungi emyezi kati ena kyagava mukomera naye mukama mulungi nti ateredde makomi so nsuubira nti atajja kwongera okutegera twongere omusajja. Okay, waliwo abali boogera ebigambo bingi nnyo togenze mulabako tomanyi na gyali. Mawulire gasanyo ate era atiristiko ate agava ewa Honorable Ssegirinya Muhammad kuba munnange bulijjo abadde bavaayo nga batugamba n'okwekyusa tasobola ne munnange ate Principal avuddeyo n'agamba nti kati embeera gy'alimu ezaamuko amaanyi kuba asobola n'okwetambuzatambuzaako. Kale bwe tuli mu sayidi ezeeyo gata amawulire ag'ennaku agaliwo munnange ye Kabaka waffe Kabaka wa Buganda Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi ono nno nga yawambibwa okuva ku lunaku lw'emmande ku kisaawe kyokka munnange na guno gwaka talabibwangako tetumanyi baamutwala wa baamuteeka wa kwegamba wamma abantu tuli beeraliikirivu nnyo nnyo era nga ye omwami Fred Lumbuye avuddeyo n'agamba nti abawambye Ssaabasajja Kabaka ye abamanyi era nga mbu kwe kuli omwami Charles Peter Mayiga kw'otadde ne General Muhoozi. Kale wetuli mu byebiva ate munnange mu nsonda zeeyo mbu era buli lunaku batuuza miitingi embuya. Kale katumulabe wano ng'ataatu nnyo abanyabo ne basibu mwenna abandira bambejja basaba ne bannava ne bannayuganda mwenna njala bategeeza n'okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka ku lunaku olw'ebbalaza luno olwa wiiki eno yakomyewo yabadde akomawo okuva gyeri agenze okufuna obujjanjabi nawambibwa ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe n'abuzibwawo era tamanyikiddwako mayitire naye nga information gyenna nti bamukwata ku Sunday ekiro.
abantu bonna bye yagenda nabo benabaga mu katambi kali bukadde bonna bo bafulume nyonyi era ne babakwasa emiguu gya Ssaabasajja Kabaka ye ne bamusigaza ng'omuntu ne bamuwamba ku kisaawe n'atwalibwa mu kifo ekitannategeerekeka era gy'atamanyi nti gyetutamanyi nti bamulabwa essaawa zino olw'ensonga waliwo mission ey'okumukola kye baakola omugenzi eyali Speaker wa Uganda Jacob Oulanyah nti bamala omuwokinya bamutte ate badde mbafulumye enjole ye ate bagikumi bagende Ssaabasajja Kabaka yakisiza omukono mu ngabo ng'ali bweru wa ggwanga. Njala tegeza Obuganda Ssaabasajja Kabaka ku Mande ekiro nga yali akoma mu Buganda okulamula yawambibwa ku kisaawe Entebbe ku biragiro bya Muhoozi ne Museveni nga bamwagala mufu essaawa yonna. Bwe twogerera essaawa zino Mayigaba wakanya kye njogera nga musajja nnyo alete Ssaabasajja Kabaka akebere emmengo mbulange emmengo oba mu lukiiko lwa Buganda oba mu lubiri emmengo enkya nga awakanya information gyenfulumiza nti Ssaabasajja Kabaka tebaamuwambye. N'abakungu bonna baamugenderako bonna baakomye bulungi nnyo mu bali mu Buganda bonna basirise era babadde mmengo n'abadde bamanyi ensonga zino bonna bali mu kwebuzaabuza ng'afuka anaaba. Ayina mu Buganda ng'akolamu aviation ku kisaawe Entebbe oba ng'akolamu akola byakwerinda genda ofuna information bajja kugamba nti ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka yawambiddwa ku kiro ekyakeesa olw'emmande era n'abuzibwawo tamanyiiko mayitire. Tusaba okuba nti gyali mulamu naye nga mission eriwo Mayiga mwagala mufu by all means bakole enteekateeka zaabwe y'ensonga lwaki yakyusa n'abakulembeze b'amasaza ab'amagombolola n'ateekaka abalangira n'abambejja n'abantu abagenda omukolera emirimu gye ku lwa Museveni basaanyeewo Obuganda okutwala Obuganda. So kyonna nkibagambye ekijja mu Buganda n'ekijja mu Uganda muyinza okikwasaako emikono esatu: bameba paliamenti musirise, bannabyabufuzi musirise, bannabyanfuna musirise, Museveni ali mu kusaanyawo eggwanga n'okusaanya abantu ab'enkizo. Mawulire gannaku ate agava ewa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi bannange kali so tongere wamma okumuteeka musaala kuba byo bitiisiza ddane munnange abantu baboogedde abali mu lukwe mbu abo be bamenya amannya nze be sitayogedde wabula Fred Kajoyi baayogedde munnange ate be bali mu lukwe olw'okubuzaawo Kabaka waffe bwe tweyongerayo ne mwana mulenzi Fiki Gaza wamma ye ebibi ete ebinaba kutereera yadde n'akatono era munnange gwe wena fani we kaliyongera wamma ate okumuteeka musaala ne munnange olunaku olwaleero ku makyawo Ugandan Music Association munnange evuddeyo neewandiika ekiwandiiko eri ensi Saudi Arabia ate ye Nobert Events munnange nno mulowooza ate konsati ya Ray gitagijeeyo jukira eno konsati ebadde egenda kubeera ye ennaku z'omwezi nga wali ku cricket ovu obuzuuke buvudde munnage ye Nobert agamba yagenze okukigwamu mwana mulenzi Lweyigi nga ye ayagala kwekusayika era nga wamma jukira MTN yali yabateekamuko kasente ate okubanga baddukanya ki eno concert naye munnage yagenze obinoonyerezaamu nga ye Lweyigi ne MTN beekubaana munnange ate bali kugamba ono aviremu awo banga abagula omusota balemu okumuwaako yadde ekikumi n'ekimu naye munaye kwekwekyanga kuba yabadde omutegesi ate konsati n'agisazaayo. Bwe tweyongerayo ne omukyala Sheri Matovu munnange ate mulowooza ebibbe byala ebibbe tebyalabaddiya ono nno nga yali yabba omwami wa Hope Shifa era wamma baatijja nnyo era nga bagenze okwekyawa nga muzaddemu n'omwana naye munnange akagendi kekiri nti ebibbe tebyala kyakoba oba yaddaye wa Hope Shifa munnange agambye nze tombuulira abasajja oyo omusajja yasooka n'andaga omukwalo n'andaga nga njagala ennyo n'andaga kwegamba nti agenda kumbeerako emirembe gyonna oba paka wetuliviira mu bulamu bw'ensi eno naye mbu munnange omusajja yatandika neyeekyanga n'abeera ng'ayomba munaagezaamu n'okwagala okumukuba ye n'agamba owange bino sijja ate kubisobola kankwatemu eryange ndowooza munnange omwami yaddayo ate ewa Hope Shifa. Brian White munnange naakumbye kwerima agambye nze sigenda kuddamu ate kuyamba baavu sigenda kuddamu kumansa sente zange nga biri luli bye nnali nkola luli gaali maalo na malala ge gaali gankozesa kyokka ng'ate ye omwami Lwasa Kaweesi Emmanuel munnange nno abadde yataddeyo akabega eri ew'omukulu Brian White kati simanyi munnange oba agenda kufuna okuyambibwa oba tagenda kuyambibwa kuba munnange gye yagenze okusaba obuyambi nga yeewera nkulokooto agambye nze tombuulira sikyaddamu ate kuyambira ddala bantu kuba munnange bo tebajjukira. Bwe tweyongerayo n'omwami Yiga kisa kya Mukama ono nno munnange
alina maso waneranga agambe yejusa ekintu kye yakola ate ekyokweyambula manyi munange mu bbanga eriise ono omwami yeyambula neyeyambulira nno munange ddala amabina ne galabikira ddala kati mulina maaso wano ng'abinyonyola nabaani abaamutuma ate akole ekintu ekyo ekyokweyambula era munzikirize ba mikwano mbasibulire wano omukama abampeere kyonna kyemusinga okwagala gwe wenna ayagala Suvia News Extra bye bye naima omusajja omukulu ne yeyambula ng'ayina n'abaana kale kati mulabe mweraba batidde nnyo munene mu paalamenti ow'ekitiibwa kitunzi ng'ongera okusabira mu maaso go naweebuuka olunaku lumu ne mu nsonyiwe nze nasaba okusanyiibwa ow'ekitiibwa kitunzi ekintu kino bakifudde ekyokulwanyisa nze ndi musajja muganda ddala naweebuuka lwa mwenge gw'obadde oyogera nagenda mu kyaki ne neetonda leevunandi wuyo waali nagenda mu makanisa naye abantu bakifudde ekyokulwanyisa mamwali mulabyeko nga ssaabasajja kabaka obakatikkiro boogera lwaki mwefuula bakajanja enyo abaagala buganda abamu nga temulina baganda mwefudde nnyo ab'amaanyi nze neetonda maaso ga kitunzi nzizeemu mu nsonyiwe bwe muba mwagala kunkuba mbooko mu maaso ga beene mu nkube erinnya lyange mu mawulire naalyo omugwa gwasinga okubba ettaka mu buganda yase kikulu ali ku linnya lyange alikozesa kubanga akozesa mmengo mengo si ye byekola nze muleke kuntiisatiisa manye wakola kino nakikola takwa neetonda atansonyiwa nkuba embooko ebyo mbikooye ssaabasajja kabaka yansonyiwa kubaka omanya yansonyiwa teyayogera kitunzinziramu kitunzinziramu mukama wange kitunzi mukama wange kitunzi nziramu leero nkyogeredde mu maaso go kola ekisoboka kyokka nga ivan kizitoko ali voice chairman mp tugende mmengo twetonde bw'otaakikola obukulembeze bujja kuba bukusasi ndirwedde bw'onookikola ojja kuba oyambye beene genda kubuulira beene ebigambo n'abampa ssente nga nkoze ekyo nga bali mmengo nga saagala kutiisibwatiisibwa era ebyo bebabagamba kyekyamu